Mukulike yo mukumbulako nkujukiza nti tukyalina abakugu mu kusengeke mwanyi nga kye tutunuulidde olwaleero kwe kumanya engeri gye tuyinza okutegeeramu akawoowo oba eddekende eryo erikola omutindo omunywi oba omuguzi bwe yeetaaga. Ssebo omukugu waffe, kata ate kiki ekiddako awo? Kakati bwe tuba tuvudde awo ku mutendero ogw'okussa emmwanyi, emmwanyi yaffe tugireeta ku mmeeza, tugiteeka ku mmeeza nga ne tusooka tubuteekawo bulungi obubawulo bwaffe oba obubakuli bwaffe, tubuteeka ku mmeeza nga tubwawudde, kubanga jjukira nti oyinza okubeeramu n'ebika ebirala eby'emmwanyi nabyo ng'oyagala kumanya mu kaseera ako kiki ekibirimu, kati obyawula naye ng'obitadde ku mmeeza y'emu n'osobola okumanya biki ebirimu. Era mu mutendero ogwo osooka kuwunyirizaako n'omanya emmwanyi eno evaamu kawoowo ki. Okuteekateeka emmwanyi y'okukebera omutindo kyetaagisa obugumiikiriza ate n'okwegendereza okwekika ekya waggulu, era nga kino kiyamba nnyo okusobola okumanya omutindo gwennyini ogwetaagisa ku katale. Naye abaffe y'omuntu biki ebikulu by'agoberera ng'ateekateeka emmwanyi ye asobole okumanya omutindo ku nnimiro ye? Omuntu yenna asobola okuba nga asobola okukola ki okumanya ebintu bino, naye lwakuba nti tetukiteekako ssira akikola atya? Omuntu waffe wa bulijjo ali mu kyalo oba ng'olina emmwanyi ze zakibooko zaanise zikaze bulungi ozirumyeko zikakasa nti zikoze ki zikaze, osobola ozikwata n'oziteeka mu kinu n'ozisekula mu kinu kyaffe n'omanya nti ensigo ogiggyemu ogyawudde ku ki ku bikuta. Bw'omala ozaawula bulungi ku kikuta osobola ozikwata n'oziteeka mu ki mu sseppiki oba ogiteeka mu kasuwa. Nsonga lwaki tukozesa akajjo ne tutakozesa sseppiki? Akajjo kakuuma ebbugumu erimala emmwanyi okujja okutuuka w'oba ogyagalidde. Ensuwa y'esinga okubeera ennungi ng'oyagala okusiika emmwanyi zo. Lwaki? Kubanga ebbugumu eritambula mu nsuwa libeera litambula wamu ate okusinga mu sseppiki. Sseppiki engeri entobo yaayo gy'eri nti sinneetooloovu nti ebbugumu libeera mu kitundu kimu, naye ate ng'ensuwa ebbugumu lisobola okutambula ki ensuwa yonna emmwanyi era ng'ekola ki efuna bulungi ebbugumu. Kati bw'omala ozisiika, kino kye kintu ekisinga okubeera eky'enkizo, nti oli wamala amaze ozisiika asobola ozisekulira mu kinu. Osiika emmwanyi omukajjo kaffe n'etuuka wano kukujja nejja n'etuuka wano n'opimaako katono k'ogenda okunywa n'oteeka mu kinu n'osekula. Nsonga lwaki osekulako gy'ogenda okunywa? Emmwanyi kyangu nnyo gikuuma bulungi n'esigalamu obuwoowo bwayo n'okuwooma nga si nsekule. Bw'ogisekula empewo egiyitamu mangu n'egwamu mangu akawooma. Kati opimako gy'ogenda okunywa n'ogisekula mu kinu kyaffe. Bw'osekula osekula n'etuuka wano. Omala okusekula emmwanyi yo ng'ofumba amazzi go mu kabinika oba mu kaseppiki, ng'okwata akajaagaako akatonotono oba ekikopo ekinene ng'opima emmwanyi, okozesa ejjiiko n'opima emmwanyi gy'oyagala n'onywa n'opima emmwanyi okusinziira ku buka bw'ogyagala oginywerako, ng'oyiwamu amazzi agookya, ng'olindako eddakiika emu, wakati w'eddakiika emu n'ebbiri emmwanyi eno nsobole amazzi gasobole okunyululwamu obuwoomi n'akawoowo mu mmwanyi. Bw'omala n'okwata ejjiiko yo n'otabulamu n'osengejja n'oteeka mu kikopo kyaffe. Olw'okuba nti abantu tetukigenderera tetwakimanyiira, bakuwa ekikopo kya kaawa okwata bukwasi ng'otandika kunywa. Kati obwongo ne bukimma mu lulimi lwaffe olwekyo olutera okutambula ku luguudo, olina agamba nti obwongo bukimma amazzi tebugenda kuwuliriza kumanya kaloosa ki kenfunye kirungo ki ekiri muno. Naye ng'ate ojjanga weemanyiiziza agamba nti bukaawa wange njagala okumanya nga ki ekirimu, genda okuli ogenda omusikako ng'owuliramu kano kakikampulire
mpulira zirina munga zunya munga ekibale kyengedde zunya munga ekibale kyengedde ne kampulira nnagamba zirimu ekintu ekyo kirungo kyekibale kyengedde kati ate wajira n'anywako n'awulira agenda okulya muli ng'atandika okutegeera ebirungo ebyenjawulo ate byabadde okukola ki awunyiriza kati omuntu waffe asobola okukyekolera naye lwakuba nti takirina mu nkola ye ya bulijjo amanyi wenkwata kaawa kikopo mazzi gookya nywa kikopo kyange kyakaawa nga ngenda nkola emirimu emirala naye ng'ate ng'omulimi kibeera kya nkizo okumanya kaawo gw'ogenda okutunda bwawooma kubanga bw'obanga omanyi bwawooma ne woonaamutwala ku kyuma eri gye bazisuubuza basobola bagamba nti kaawa wange namunywako ate waliwo ebitongole ebyenjawulo ebyosobola okugendako lwagamba nti nze njagala mulegege ku kaawa wange njagala kumanya ali kitongole ekimu ekya Africa Coffee Academy kikola ebintu bwebityo ne bakubuulira nti kaawawo amalimu ebiziki ebintu bwebiti kati naawe n'ogamba nti owaayo egundi oyagala okungula emwanyi zange ziri kweziti ate negundi yaŋŋambye nti emwanyi zange ziriki kati awo n'ogamba nti ku bbeeyi gyompa njagala onnyongereko siringi abiri lwakuba abantu baffe tebakimanyi naye nga tusobola okyekolera ewaka waffe kyandibadde kirungi nnyo nga okola omutendera guno gw'okumanya biki ebiri mu mwanyi okubeera nga olina munnoowo oba banno b'okola nabo omulimu guno musobole lwansonga nti abantu buli omu alina Katonda kye yamuwa nti omu asobola okumanya ekintu ate omulala kyatasobola kusanga mu mwanyi waliwo abamu abawunyiriza ennyo ate waliwo abatasobola ennyindo zaabwe nga tezisobola kuwunyiriza ennyo waliwo abantu abamu nga asobola okufuna ennyo ebirungo ebirimu sukaali ng'ate ebirungo ebirimu omunnyo oba okukaawa nga tasobola bifuna bulungi kati ky'ova olaba nti ekyandibadde kirungi n'obeera ng'omutendera guno okukola ne munno oba n'abalala ne musobola okugatta obwongo ne mumanya kiki ekiri mu mwanyi omwo mu kutesitinga emwanyi abakyala bo basobola mangu okufuna ebirungo lwansonga nti bo bakola nnyo omulimu gw'okufumba ku mulimu ogwo gw'okufumba abakyala tubalaba nga basobola banoza ku nva ne bamanya mulimu omunnyo mungi oba mulimu mutono nnyongeremu kati olw'embeera eyo abakyala kibanguyira nnyo okumanya ebirungo ebibeera mu mwanyi okusinga ku baami lwansonga eyo naye nga n'omwami naye bw'aba ekintu ekyo akyettanira ekyokufumba n'okumanya n'okukozesa ebintu eby'enjawulo asobola okumanya ebiri mu mwanyi naye ng'abakyala be balina enkizo bo Katonda yabawa okulaba nti bo basobola okumanya nga bafumba ne bamanya nti kino kingi kino kitono mwanyi waliwo emwanyi ezimu nga zirina akawuwo k'amaanyi ng'era w'olumala ogissa n'ogiteeka awo owulira nga ekitundu kyonna ekisaanikidde kati emwanyi eyo ebiseera ebisinga tugitunuulira okuba nti emwanyi eyo nnungi kubanga akawuwo akagivaamu we katuukidde okusaanikira n'ekitundu mwe tuli oba mu muntu mw'abeera emwanyi eyo ebeera nnungi ate ne wabaawo n'emwanyi ezimu nga tesobu n'oba ogisizza n'ogiteeka mu bakuli oba mu kikopo ng'ogenda kuginywa toyinza kuwuliramu kawoowo kagivaamu kati ebyo tubinyoonyereza mu mwanyi okumanya nti emwanyi eno evaamu kawoowo ki era weba evudde weba omutendera ogwo ogumaze ogenda ku mutendera omulala oteekamu amazzi tuba tuyiwa mu bakuli bwaffe buno tuyiwamu nga twetoolooza nga tubeera ng'abatabula emwanyi zaffe zino zisobole zonna okufuna amazzi okunnyikira mu mazzi gaffe gano
Ata kyandibadde kirungi n'amazzi gaffe gano ge tukozesa gabeere nga mayonjo. Tuyinza kukozesa amazzi gavudde mu kidiba n'ogakozesa okumanya ebiri mu mwanyi muno. Bwe tutyo bwe tutambudde leero mu kitundu ekiddako, ate tujja kulaba engeri abalimi okuva mu bitundu eby'enjawulo gye batemyemu empenda okusobola okwongera ku bungi bw'emmwanyi mu ggwanga. Pulogulaamu Omulimisa ebaawo lwakutaano kuva ssaawa 8 mpaka 8:00 ogw'emisana. Akuume atakuumira mpeera.